friends. Bannabyamizannyo bataano okuva mu mizannyo egy'enjawulo basiimiddwa olwaleero bannamawulire abasaka ag'ebyemizannyo nga beegattira mu Royal Star Sports Agency olw'okuzannya obulungi omwezi oguwedde. Bano kuliko Charles Lwanga owa Sports Club Villa awangudde mu muzannyo gw'omupiira ng'okutuuka ku kino ameze Alan Okero ne Milton Kalisa aba Vipers Sports Club. Ono eyateeba goolo mukaaga omwezi oguwedde agamba ekirabo kino kitegeeza kinene eri obulamu bwe era kimuzizzaamu amaanyi okwongera okuzannya obulungi. Awaadi eno etegeeza ky'amaanyi ku saidi yange, so egenda kumpushinga okwongera okukola n'amaanyi nga omwezi oguwedde. Ekinnyambi omwezi oguwedde nti mbadde bulungi, mbadde fit, mbadde nkola nnyo n'amaanyi. Omulala awangudde ye mukyala Lydia Namabiru, ono ng'awangudde mu muzannyo gwa rugby nga yayambako ttiimu y'eggwanga eya Red Rugby Cranes okumalira mu kifo ekyokusatu mu mpaka za Africa ezaategekebwa eggana. Enawadde etegeeza ky'amaanyi kuba kale si gwe mulundi gwange ogusooka, gwe mulundi ogw'okubiri. Enawadde etegeeza ky'amaanyi nnyo, enyambako kale okwongeramu amaanyi okukola ennyo. Isaac Mukasa, ssenkulu wa Royal Star Sports Agency agamba kubasiimiddwa kuliko ne munnamawulire Hassan Badru Ziwa ayambyeko ennyo okukulaakulanya ebyemizannyo mu ggwanga lyonna. Omusajja ono omu ku bannamawulire abakoleredde ennyo omuzannyo guno oba indasitule ey'emizannyo, abaddewo ebbanga lyonna ffe abamu twali tukyasoma nga tumuwulira agenda maaso n'okuba ng'akola, n'oyo omu ku baatuwagazisa naffe okusobola okuba nga tukola omulimu guno abadde so objective. Don't write what you hear. Don't write what you know, but what you can prove. That is the principle. Botajigende yako bajja butisabe jja kwegana soze bukyangamba ote byagana tebegana nga ku store ya. Abalaba wangudde ye just mangat awangudde mu muzanyo gwe motuka zempaka ne Henry Senyondo awangudde mu muzanyo gwa cricket.